when I need motivation. My one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah, she is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah, cause I'm the wizard of love. Murumu lewe tukubye mavega abana banji babade bakola sente mu holiday zeje babade that is nga zida monsa oza we obanga either zigena monsa oza bazade babi banji bazeyo kumasomero we tuogelea nga mamuli abana ba high school tutanse second term ona kuruwa lero tugena kutambulira kumunama oguga manti chandi bade chabu vunanyizwa okukoze sa omwana atanaba kwetuka because chizulidwa nga abana baneno oluvanyuma lukukoze sewa ababali below the age of 18 nga te constitution ya Uganda echigana wabate kaka sente mumpale buhatuka kusomero alabira dananga taina cha chetaga kusoma because chaba denga yani nga chifuna abaso abazadde banji nga mumuli na basomesa abawa abana babwe pocket money nga munomwe muli sente entono nga no mutwalo gumu feda twala bangu mutwalo gumunga gukutumala okubera nga ogukozesanga pocket money but omwana watandi kukwata ka sente atuka akadde nga tachayagala kubera nga asoma because alaba buli kimu asobola okuchitukako kino kiletedde abana abo bwala banji okuyayanira sente muzungu chaita yearning ne ba finding even possible ways okubera nga basobola okunonya sente zinenu ngamba batya betu ndabalekawo okusoma ne bagenda banonye sente ezo tulabiko na makampani manji agabba abaana ne gabatwala ebunayira okusobola okubera nga bakola omwana ngoyo watandika okukola obana okutandika okukwata ku sente atandika okubera nga tachayagala bya kusoma so olunaku olwaleero tuli kukyengera Central College tugenda kuba tuwayamu n'abaana abenjawulo waliwo ekibiina ekitibwa ekya Grand Miss High School Uganda kivuddeyo okulaba nti kiza values mu baana baneno omwana wabanga amanyi values ezenjawulo omuli okuwaata omuli ebintu ebimuzza eri culture ye atuka akadde n'amanya nti nno mutuufu sente tezirimu wabula sente tukola nkole era ziri maaso kamtule malizo okusoma ngenda suka mbatu aliyoko katini nyo bali wali eri maaso tujja kuba tuwayamu nabo mpozi ate nabo abategese ekintu kino leka tugendeyo tulabe kye kigenda maaso how are you? I'm okay, yogera konyo. Very fine, how are you? Chino katicheba itachi chori mkola? Wanundi mkuba igiza, hengiche baziga mokusani kukuwata. Nuku zinga ngo mwano mwara wai nukula. Chitegeza na koze nso vina andi wade na jide mokanzu. Exactly, wade nuku jira. Na teira nsitami. Chino chikirizibu? Te chikirizibu. Chitegeza ne umbe ko. Hey, kakati, suko otobolire. Ebintu nga bino otugambye biyamba ki omwana? Omwana ng'omuwala bimuyamba kingi kuba omwana waba amanyi ebyobuwangwa bye. Kimuyamba ye nga ye okubeera nga self-esteem. Ng'aba asobola omugamba tulinayo okuwaata nga kino n'abeera nga tabuzibwabuzibwa nga asogenda n'akigendamu. So mwana okutyala n'atandika okuyiga okuwata si kibi. Kati lwaki musinze kutunuulira baana bawala? Baana bawala kuba bavumibwa nnyo ensonga esonga obukulu. Ambaga mwana omu atalina kusuka alina kugenda ku ssomero alina kusigala eyo mabega. Ensonga kwaki tuyinze Miss Team ne tugamba twagala mwana mwana naffe twagala tumuggyeyo nga ye. Kati olowooza kya buvunaanyizibwa okubeera nga abaana bakozesebwa nga bali below the age of 18 kyetuyita child labor? No, tekikkirizibwa lwaki kimu tokyalinga muli n'abeera nga anyigizibwa yeekyawa ye nga y'omuntu kakakula kinze lwaki nze kubayisa bwe bati so kiba kibi naye ate tulaba eriyo n'abaana be bakozesa oba nga bakozesebwa naye nga sente ze ba ani nga zigenda mu nsawo yaabwe zigenda mu nsawo zaabwe abaana abasinga
Kale, bowalinga mu high school bakuwanga pocket money wa sente meka? They bampanga mutwalo etaano. Alaika asomera mu international school fe batuwanga mutwalo naye. Nedda mama yo yampanga etaano. Akuwa osobola okubanga teweegomba. Ekyabazadde nabo balina okukiyiga. Omwana mu ekintu ekimumala aleme kwegomba. Yii oli bamuwadde kino. Zona abaana tebalina kwegomba nnyo. Kambuzeeko nono. How are you, Nyabu? I'm fine. Oli mu form ki? Ni mu form 6. Ebintu nga bino bikuyambira waggwe ng'omwana wa form 6? Bino ebintu binyamba okuyiga engeri emmere w'evira ku gwatiro okutuuka emmere w'etuukira ku lujjuliro. Kuba kati abaana abawala abasinga bwetumaliriza okusoma, bw'oba osomye omusajja gw'oba ofumye lwata agenda kukuyisa mu maaso. Kati bwe mba mmanyi okuwaata emmere w'evira mu gwatiro okutuuka we ngitwalira ku lujjuliro, kiba kinnyambye mba neyo confidence nti nange nsobola okufumba ekintu omuntu n'akirya. Lwaki mu abaana abawala bagamba sente zibamalamu nnyo? Lwaki abaana abawala babagamba nti sente batugamba nti sente zitumalamu nnyo lwakuba nti abamu baba tebabuulirirwa, abamu tebamanyi ngeri kintu gye kigenda kukolebwa. Kati ffe tuyiga kuwaata, naye singa mba simanyi kuwaata ngenda kwagala okuteekamu sente ez'amaanyi oli ampaatire, ngenda okugula emmere nga mpaate ate sigenda kugisibira mu lulagala, ngenda kukozesa kaveera nsibe emmere. Naye bwe mba nayiza okuwaata sente tezigenda kummalamu. Kati we nkuwa akakadde ebyokusoma bivaako? Bwe mpa akakadde ebyokusoma sibivaako kuba ate mba nvudde ku mulamwa. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Kati gwe okyogerako ekyo ekyokuba nti bw'otuuka ate mu ssomero otuuka akaseera n'olaba nga sente ezo obeera tolina ky'osomerera nga tolede sente oziyina? Nze kyenninza okwogerako ekyo nti abawala twagala nnyo sente oba tutuuka ne tubula olwa sente. Kiva oluusi nga tuva waka nga abazadde olumu tebaatubuulirira nti mwana wange sente tezirina kye zigasa bw'oba nga tewasoma. Naye sente zigasa, osomerera ki? Nze nsomerera kuba musawo. Kyogamba mu ddwaliro ojja kukola nga bya charity si bya sente? Fine, nenzo ko including I'm charity to some extent, naye because it's my profession, of course I have to earn a living. Kati ky'oba ogamba nti abavubuka bonna abali eyo bakolerere kufuna profession? Profession is also good, naye bwe kituuka ku sente kyensinga okukubiriza abaana abawala, bwe kituuka ku sente tubeeko ne extent gye tukomako, tuleme nnyo kwagala nnyo sente kuba kikemu, sente kikemu. Alright, oyo mwana agamba sente kikomo. Tugenda kuba tugendako mbali ate ab'ensansa, naye nga nkujukiza omulamwa gwaffe gugamba nti kya buvunaanyizibwa okubeera nga omwana ataneetuuka akozesebwa. Olowooza kya buvunaanyizibwa? Nze sirowooza nti kya buvunaanyizibwa lwa nsonga nti buli lwe tubeera exposed to the outside world and money tuba tempted okola n'ebyetutandikoze. Wewava nti abaana abamu bagamba nze okusoma tekyetaagisa for as long as nkola sente. Kati Magezi Kigowa, muzadde wa ali eyo akusuubira n'okuddayo ewaka omukolereko mu dduuka lye? Omuzadde kyenandi mugambe nti nze maama wange, nze kyeninza okugamba nti nja kukolera kasitoma nga tontulugunyiza sente sijja zeetaaga saawa zino era nja bba nkola zize atera nga nange zigenda kunyamba okusoma. Kyendinza omugamba nti maama nja kukolera naye kasitompa obudde nensoma ku bitabo. Anti mumanyi okulaluka kasitola bamagoba nga akola mangi ane maama nange ensasula. Ekyo mpozi era abavubuka wamu, naye abavubuka abo kyembagamba, let's not look at money but look at the future and how it's going to be and how we are going to be in future. Alright, tuyanze nyo tuyanze nge katugende kuba ensansa mugira muwaata tukomewo nga eyidde. Alright, sawa eno yenyini ntuuse mu baana ab'ensansa. Simanyi oba ekyokusimba olukono tebakikubira, naye munansonyiirayo nange sinzeere yakozibwa ennyo bwentyo. Amannyi bakuyita? Bamuta Linda Shalin. Linda Shalin. Narwanga Leah. Narwanga Leah. Namutebi Fati. Namutebi Fati.
kakati kino mukola ki mutubuluka ki kino mkeka mkeka gyeyambisibwa okutuulako osobola ogiwa omuntu ng'ekirabo emikeka gyeyambisibwa okufunamu ssente emikeka gyeyambisibwa mu mikolo egy'enjawulo okugeza okwanjula mu kufiirwa gituulwako emikeeka osobola n'ogikolamu ebintu bingi eby'enjawulo osobola okusala n'olukamu ekisero ensawo n'ebintu ebirala ebyefaananyirizako ebyo kati wandiwulidde otya singa omukeeka guno obeera ogumaliriza n'engukuwaamu ssente kiba kinzizaamu amaanyi kati oba oyagalamu nga mmeka wano eno ng'ogumaliriza weguba gumazeemu kati nga woli gwe oyinza okumpaamu omutwalo nga muwonoone so omutwalo si mungi omutwalo okusinziira ku nsansa n'amaanyi gentaddemu kiba feya kati womala okunguza omukeeka guno nenkufunira akatale ng'osobola okutunda emikeeka gino 10 olunaku obeera okyayagala okusoma ndaba kusomero tolina kyeweetaagayo si kyo mba nkyayagala okusoma kuba ebiruubirirwa byange si kutunda mikeeka ssente mba nzifunye naye ate nkyetaaga okusoma kuba nina bye njagala okubeera naye nga nsobola bibeera nga mmaze okusoma kyenva sisobola kuva mu kusoma okay. Kati olowooza abantu abakozesa abaana abatannaba kwetuuka wawezeza 18 years of age sinaba okay. Abantu abakozesebwa makampani agali eyo n'abazadde olowooza kisaanidde okubeera ng'omwana akozesebwa nga tannaba kwetuuka omwana kisinziira nti embeera omwana gyaliwo waliwo oli nga tekisaanidde ne wabaawo oli nga kisaanidde omwana nga bazadde be besobola bungi okumuwa fiizi teyandyetaaze kukola mirimu gya kukakulukana ku myaka emito ne waba nga bazadde ssente tebasobola ng'ate naye omubiri goba amaanyi asobola ngamba kyandisaanidde atandika okukola ku myaka emito naye okikkiriza nti ssente zino ziboonoona of course zitoonoona kubanga omwana ofokasinga nnyo ku ssente ate noweerabira kale tugeze bakusinga ku ssomero ofokasinga nnyo ku ssente abalenzi obasaba nnyo ssente kale ekikwonoona nnyo ate n'ova ku mulamu ekifo ky'okusomanga ebitabo kati gwe singa ofuna omulimu ssaawa eno ne ŋŋamba nti nkutwala mu new vision kola nga bagukuwadde bagamba ogenda ku presentinga notandika okufunayo kasente tola nti olina fokasinga ku mulimu ogwo gwe baba bakuwadde of course olina ogufokasingako naye era n'emisomo era olina ogijjukira kubanga era obanga tosome oba tolina kalenga oba olyanga oli helpless kati olowooza kyandisaanidde okukozesa omwana nga tannaba kwetuuka tannaweza myaka 18 tekisaanira naye kati nga ku mirimu ffe gye tuliko kyalibadde kirungi kubanga omwana at least aba amanyi in fact kati in case ssente zibula mba naakola ki emirimu gy'omumutwe emirimu gy'omumutwe yes kati ebintu bino ebya Buganda nsanze bali eri bawaata amatooke basaaniika mufukamidde muli ku nsansa muli ku mikeeka biyamba bityo okuzza okukumaakuma omwana ne bimuzza kuba abaana bangi singa ayonooneka n'antandika okukwata ku ssente abeera takyadda kati mwe bibayamba bitya kati ffe inikeso oli awo nga tolina kyakola kati nga ffe we are in our leisure time ati bw'oba nga oli mu leisure yo you can at least do this as your sokoleke nga ssente tezimanyi leisure ssente tezimanyi leisure bwe nga watandise okulowooza ku ssente ssaawa eno toyinza nakulowoozayo kuluka mukeeka oba olowooza eitha ogenda oziggye musajja oba muntu omulala yenna ssente zirowoozeka yes naye ate kisinziira oziggye makubo ki kati nyinza okuzirowooza nga nziggya mu kino kyenkola oba nga okuva mu muzadde wange alright ye agamba ayinza okuziggya mu kino kyakola oba okuziggya mu muzadde we tugendagendako tulabe abavubuka abategese ebintu bino babiyita bye Grand Miss High School Uganda bo batubuulire kigendererwa ki kye baabadde nakyo ekyokubeera nga abaana bano eno baba babakyalira either okuteekawo ebintu nga bino okubeera nga abaana bayigamu ebintu eby'enjawulo era ebintu bino bizza bitya omwana oyo singa abeera alandinze ku ssente ng'azaagala bimuzza bitya engulu era asobola atya okubeera nga addayo mu sensezi ze katugende tubalabe mu thiimu yammwe mpuliddemu a child has to learn not to earn. So olowooza kisaanidde okubeera nga abantu bakozesa abaana bali wansi w'emyaka 18
Okoze sa kyandi badde kigambo kirungi abaana bano babeera bayigirizibwa ebintu ebinaabayamba nga bakuze si wano wokka naye binaabatwala mu maaso omwana alina okuba ngaakyali okukola ngaakyali mwana muto n'abeera ng'amanyi aleme kubonaabona ng'akuze tekyandisaani yes, ate ngambye omwana alina okumanya emirimu n'akula ng'akozesa kyentegeeza kisaanidde kisaanidde okubayigiriza I spilled all my emotions tonight, I'm sorry. Rolling, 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 rolling. How many more shots until you're rolling? Oh, the center zine ngiri zono na mwana. Eh, of course, center zono na nyo mwana. Na dalo mwana nga tomulaze how to make the money na ino zimua. Eh, so checho che twagala okulaga abantu nti they have to work to get the money, but not just getting free money. Agamba tulina okukola kyokka omulamwa gwaffe gugamba olowooza okukozesa abaana abali wansi w'emyaka 18 oba abatannaba kwetuuka kiveewo ekintu ekyo tekisaanidde kubeera ng'omwana akozesebwa that is child labor olunaku lwayo gye tutunuulidde omwana ono oluvannyuma n'okumuyigiriza okukola ssente zino olowooza tezirina ngeri gye ziyinza mmukyusaamu of course zimukyusa nnyo naye omwana kasita omuyigiriza how to make the money n'otazimuwa buwi omanyi wali abazadde abakola mistake akwata naawe omwana we ssente zitasaana na kusaana n'olabanga omwana tajja kumanya how they make this money but all the kid will grow knowing mbu nze nina ssente walaba abaana babagagganga how they can be in school so kati fe our main target is we are teaching them how to create jobs to make the money yeah last one okay kakati mainly if you realize parents tebakyalina budde bw'abaana tebabulina osanga omuzadde ali kulowooza ku school fees zono bambi nabo tobanenya ali kulowooza kwono naddala single parents osanga omusajja yamulekawo n'amulekera abaana bataano so they don't have time to sit ne boogerako n'abaana baabwe so kati ffe kino kyetukoze tugamba omuzadde ali eyo nti bw'oba olabanga really kijja kuyamba okuleeta omwana wo tumuyigirize some of these culture morals tumuwe the parenting skills zetusobola tumugyemu their talent thank you very much tweyanza nnyo tweyanzege tugenza okukizuula nti ebiseera ebisinga culture oba obuwangwa byebimu kubizza omwana oba byebimu kubizzaamu omwana empisa nadda engulu newankubadde nti abeera ayonoonesa nnyo naye woba olirira omwana nti edda ffe twakolanga bwe tuti ne bwe tuti nammwe ate abazadde abali eyewaka ng'olina by'omanyi balina engeri gye babayisangamu edda osobola okubuulirira omwana wo n'asobola okudda engulu because tukizudde nti omwana ono wamala okukwata ku ssente omwana abeera kirala bati talaba nsonga lwaki abeera asoma naye ng'ate era still tukizudde nti culture yesobola okuzza omwana ndowooza zabavubuka amanya mbadde Kimura Saka aŋŋamba nti time erayike tuweddeko ndowooza tugenda kuba tuddayo ate mu studios tufune ku masimu tuwuliremu endowooza zammwe kye zigamba ku mulamwa gwaffe ogwa olwaleero